Nzewa so Emmanuel muli mutya mwebale nyo okubanga mtu goberi ya tusinzira ku Ugandan lifestyle obulamu bugamba mutya mwebale akadeke muwayo ensonga za Bobi Wine agenda maso nokubanga zita bulembera ebintu bichali bizibuzibu omusajja omu kuba comrades akwatidwa NUP flag oba flag bearer wa NUP Mukawembe eyo mambo kajite Kawembe North amanyikiddwa nga Muhammad Ssegirinya bwatyo akwatiddwa era twogerera ali mu kabula muliro wali enalufenya ewali Mukamawe His Excellency Bobi Wine eyo omukulu ono y'omu ku abo ababadde bakedde ejjinja bagende balabike nti batekawo demand oba okubanja polisi n'abeebyokwerinda basobole okubanga bata Bobi Wine bamubakwasa jjukira Bobi Wine yasuze enalufenya olunaku lweggulo nakati gyakyali tuyinza okubona nga mupresentize mu kooti anytime tomanya okusinza ku charges gavumenti zenebemutaddeko wa polisi zenebemuguddeko mwana mulenzi ono Ssegirinya Muhammad Mr. Update y'omu ku abo ng'ogasseeko abejjo kwabadde Nabbiira n'agayisa empala oyo nga ye avuganya ku bwa Lord Mayor bwa Kampala ku bwa kaadi ya Nuupu kwe kwabadde Joel Ssenyonyi naye abaddeko Lewis Lubongoya Secretary General n'abalala bo babadde eggulo then olwaleero Ssegirinya yagasse ku abo abakeddeyo ku demandinga Bobi Wine balabe kiki batandikirako n'ekirero omukulu ono abadde tanabadde akugumya mbooge ng'ayimiriddeko mu maaso awo anyumya muko ne bannamawulire akola ku interview annyonnyola ku bigenda maaso embeera eriwo karakiri nga ye munnakibiina nga muna comrade muna struggle embeera abapoliisi si bapoliisi wabula abantu ababadde bannabyakwerinda ababadde mu ngoye za bulijjo nga bambalaganyiza emigemera wala ne bamusika whisked kye bayita whisked off mu luzungu ne bamuwhiskinga off ogenda okakkana nga bamusonsese munda eri mu polisi ye Nalufenya ogenda okusisinkana nayo Bobi Wine munda eyo munda kuba kwegattiddwako kitegeeza Bobi Wine gyali kato oli akulira security gyali omusirikale gwe bali bamuwa aba EC saako ne Muhammad Ssegirinya aba gyali n'abalala abo balala bafuka bakutte akawungeezi nabo babataddeyo munda bona abegasi ku Bobi Wine eri munda naye ng'embeera eriwo a free Bobi Wine challenge yeri ku Facebook ku internet kona yeesaasanye buli muntu agenda maaso n'okubanga avumirira ekyo ekikolobero ekiriwo abantu bagenda maaso n'okubanga boolesa obutali bumativu eri ebikolwa bya poliisi bwe bagamba nti isa bubi kandi tuwabi so bwe gutumegule Muhammad Ssegirinya akwatiddwa tujja kwatwongera okumanya wagye binaagendeyo I think gye bunaazibira tujja kwategedde Muhammad Ssegirinya ensonga yamukwasiza tusubira poliisi okuva eyogere tujja kwategedde Bobi Wine wawaana abaali by evening time I think ebisinga bijja kuba bitegeerekese era ng'ensonga zino mujja kuba muzifuna clear zona nokola isi njo kwanzi batuusako okusobola okuba nga tuzikwasaganya nze wasi omanyo mwebale nnyo okuba nga mutugoberera